abamu ku babaka b'ekibiina kya NRM abakyebalamye okussaawo omukono ku kiwandiiko ekigendereddwamu okujja obwesige mu bakamishona ba paalamenti beemuludde busota okuva ku mukolo gw'okuziika taata w'omubaka Patrick Nsamba Kavuna Baalabye w'omubaka Theodore Ssekikubo nga zaakwataganye ne fayiro ze. Theodore Ssekikubo wamu ne Sarah Opendi abakulembeddemu enteekateeka y'okutembeta ekiteeso kino basinzidde kasande eyo ne bakakasa nti ababaka kabakole batya kabeebalama ensonga eno gye baliko bajja kugiggusa kubanga kye baliko kyaggwanga lyonna. Omukolo gw'okuwerekera taata w'omubaka Patrick Nsamba Oshabe muzeeyi Joseph Nsamba Kayindo ogwasoose okutambula obulungi gwazzeemu akajagalalo Kavuna abamu ku babaka Baalabye omubaka Theodore Ssekikubo ne munne Sarah Opendi nga batuuka ate nga baliko n'ebiwandiiko eby'enjawulo bye babadde bazze nabyo. Abamu ku babaka abagambibwa okuba nti bakyebalamye okussa omukono ku kiwandiiko eky'okujja obwesige mu bakamisona ba paalamenti olwalabye omubaka Ssekikubo ng'atuuka beemuludde busota awataabadde yadde okulinda okuziika. Ssekikubo eyalabise nga munyiivu eri ababaka yalayidde nti kagwa ke ketonye emikono gye baagala bajja kugiweza ne bwe kinaaba kyetaagisa kulumba ababaka mu buliri bwabwe era n'akukulumira nnyo babaka banne. Abaka baba mtu walia tukola na kumanya nti otudde ku meza na kuwe ebizo nena ga kusimu na yokubide egesi. Ababaka abeetabye ku mukolo guno nga bakulembeddwamu akulira oludda lwabula gavumenti mu paalamenti balabudde ku kazito obulyake ke butadde ku ggwanga. Amalwaliro agao ag'ekasangeero aga gavumenti eddagala gye liri amasomero abaana bamwenye batwala amasomero ago malungi kakati sente eziri okukola ku nsonga ezo zeziri mu kubbibwa bana abadde betuli mu kukoba. Pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Kyagulanyi Ssentamu Robert agamba nti nga bwe guli nti ku mbaga tekubulako musiiwuufu ne mu nnoopu abalyake mwe bali wabula n'asaba bannansi okubaanika. Kati naffe wadebira abalungi bangi naye abozi omiramu so nzikiriza amaaso g'abansiba okutegeeza nti ekitambu kiba kitambule bwe kiba kiri waffe era abamata sayinize nga mugoba obubbi kitegeeza bawagira obubbi. Ono yeebaziza nnyo ababaka Sarah Opendi wamu ne Ssekikubo olw'okutembeeta ekiteeso eky'okugoba obulyake mu paalamenti. Njagala okwebaza saayogerako naawe ffe twakola kyetusobola mu bunafu bwaffe abaffe baakola ekyamu tugeyalaabira mu maaso ne tubagamba banange ekikyamu kikyamu era ne bakwatagana n'abo abakkiriza mu bubbi. Ssekikubo ne banne bagamba nti kati beetaagayo emikono musanvu okusobola okutuukiriza ekiruubirirwa kyabwe kye baatandikako. Walugembe Josephat Joseph Segawa NBS Amasengeki.